Ampuliriza nkulamusizza era nenkwaniriza byansusso mu kitundu kyaffe ekyolwaleero musuula balabe bange mbattira ku ngalo ng'enkukunyi ey'14 mu kitabo kino Ekkatala ly'olugendo ekitundu ekyokubiri. Okukujjukizaako we twakomye mujjukire nti era omulundi oguwedde twabadde mu ssuula eno yennyini era nga mu kitundu ekyo ekiyise mwe twalabidde nga munnaffe Keweerimidde aggyibwa gye yabadde aggaliddwa ate okuweerezebwa ku mulimu ogumu, wabula kye twategedde nga munne Kasigo gye yali apanze olukwe olwo asobole okuteebwa. Tujjukira nti nga bamaze okufuluma olubiri lwa Kiyindiru oba olwa Mpewere baanyumizzaamu Kasigo n'amubuulira ensonga lwaki yali asazeewo amufulumyeyo era ne bateesa nti bwaddayo alimbe Kiyindiru nga Keweerimidde bwe yeesaanyizzaawo. We twafundikiridde ekitundu kyaffe ekyo nga Keweerimidde afunye obubaka ng'eggye lya Mpewere oba Kiyindiru bwe ligenda okusitula ekiro ekyo kyennyini nnyini. Katweyongereyo tumanye wa gye biggweera. Jjukira tuli mu ssuula eno ey'14 essuula balabe bange mbattira ku ngalo ng'enkukunyi. Ssaawa nga zisemberera okuwera 12 n'ekitundu ez'akawungeezi, eggye lya Mpewere eryali likulembeddwa Kiyindiru lyasimbula okwolekera bangi si banno anti baayagala batuuke nga tebunnaba kukya awo otulo we tuwoomera babakoleko nga bwe baali bateeseteese. Ekyanneeraliikiriza y'engeri gye twali tugenda okufunamu mwannyinaze ekiro ekyo kuba ennyumba mwe yali asula nga mpaawo wadde ayinza okugiteebereza. Weewaawo ntwatwa nali njagala okumwesasuza olw'ebyo bye yantuusaako naye ate bo abantu be yali afuga saayagala basasulire musango gwe batazza. Mu ekyo nga nnina okufuba okulaba nga Bassaalumanya tebafiira mu lutalo luno. Basirikale okuva mu nsi ya Mpewere ey'ebuwanga saalinako n'omu gwe nnumirirwa era kye nnali nsinga okwagala bonna bafe baggweewo olw'okuwoolera kwange kube nga kutuukiridde. Ye Linda baali balesse bamuggalidde mu kaduukulu era nga balowooza nti talina waayinza kutolokera. Mpozzi Kasigo yali yamusuuliddemu akabaati era ako ke yakozesa okusumulula ekkufulu ennene eyali ku mulyango n'amalamu omusubi. Abaserikale abatono abaali basigadde okukuuma ensi y'ebuwanga abamu yabakuba ekimmooni ate abaamulaba abo yaleka abasse. Bw'atyo ne yeekuba ku mbalaasi ajja nsisinkane. Ye ekkubo yakozesa ddala era eggye lya Kiyindiru mu kaseera ako ye yali aliri mu maaso. Essaawa zaagenda okuwera 2 ez'ekiro nga nze naye tuli butoola era olw'okuba obudde twalina butono ebisinga twajabula bijabule. Okusinziira ku nteekateeka ye yali agenda okutusooka ffenna okwesogga ensi y'abangi si banno anunule mwannyinaze bw'aba nga teyattibwa dda. Kye twali tugenderera mu ekyo nti olutalo lugende okunyiinyiitira nga ye amaze okumusomosa. Weewaawo ekyokuba nga mwannyinaze basirika bamanyi yali yasalibwako engalo kyali kyannuma nnyo naye nga bwe bagamba nti buli kibi kiba n'ekirungi, ekyo kyatuyamba nnyo mu nteekateeka z'okumununula era ng'oggyeeko Linda okumubuulira erinnya lya mwannyinaze oyo n'ekyobutaba na ngalo yannasswe kyakola ng'akamanyiso. Oluvannyuma lw'okubigaayagaayamu twasimbula ffembi ne twolekera wabula nga nsaba Katonda atukwatireko kuba ekituufu kye twali tugendako tegwali muniino. Eyo mu Mattansejjere ffembi twali tumaze okutuuka ku nkingizi z'olubiri lwa Ntwatwa era olwatuuka ne twawukana bw'atyo omuwala Linda ye n'aluyingira. Olw'okuba ensi y'abangi si banno yali yeetooloddwa nsozi n'adda waggulu w'olusozi olumu olwali mayiro ng'emu okuva ku lubiri
ne nsimba obutundutundu bw'obulabirwamu obwali buwera nga 7, wabula nga mbutunuzizza mu lubiri. Ekyo nga nkimaze, nakoleeza omumuli gwe nnalina ne nguteeka mu maaso w'obulabirwamu buno, olwo ekitangaala kye bwali bulega okuva ku mumuli guli ne bukiweereza butereevu mu lubiri lwa ntwatwa, ng'era omuntu bw'oba ewala olowooza nti abantu abakutte emimuli bangi, kumbe nali bw'omu. Ekyankozesa ekyo, nayagala okubagulizaako abaserikale ba Ntwatwa bamanye nti waliwo omulumbaganya abazinze basobole okumweteekerateekera. Mu ddakiika nga 2 zokka oluvannyuma lw'okukoleeza omuseke, nagenda okulengera nga ne mu lubiri lwa Ntwatwa emimuli giyitiŋŋana, saako n'okuwulira nga bafuuwa eŋŋombe eyali erabula nti balumbiddwa, era ekyo kyennyini nze kye nnali njagala. Nga wayiseewo eddakiika nga 5, neeyongera mu maaso bwe ntyo ne nkwata akasaale ne nkasibako ekiwero kye nnali nnyinyise mu mafuta, ne nkaweereza okwolekera olubiri lwa Ntwatwa, wabula ng'ekiwero nkikoleezezza okunnyambako okumulisa buli we kaali kayita. Amazima nagenda okwetegereza ng'abaserikale 300 nga bonna obwanga baboolekezza olusozi kwe nnali. Tewaayitawo kaseera okuwulira nga n'emigu gy'abaserikale okuva mu nsi y'ebuwanga nga nagyo gisembera. Omuseke ogwali gumulisizza mu bulabirwamu wano we naguzikiririza, n'obulabirwamu ne mbuzza mu nsawo, embiro ne zinneeyimirira. Nadduka nkwata ku ludda lulala olwawukana n'abaserikale ba Mpewere gye baali bava, wabula nga njagala kwetooloola nange neesolesse mu lubiri lwa Ntwatwa. Mu kaseera ako nali nkakasa nti ye Linda yaluyingidde dda, wabula ekyantwalayo nali njagala Ntwatwa nze mba mmwekolerako, nga ndaba singa afiira mu mikono gy'omuntu omulala nga mba sifunye bwenkanya. Nze okuyingira olubiri tekyankaluubirira, anti oludda lwe nasalawo okuyitirako ne Linda gye yali yayitidde, era nasanga abakuumi bonna abaali bateereddwayo okukuuma yabakubye obuyiso obubeebassa, era okubayitako nali ng'ayita mu migogo emiwoolere, anti nga bonna bali ku ttaka baagudde magalabanja. Wabula nga nnyingira nafuna ekirowoozo, kwe kuddira omu ku bakuumi abaali bagudde ne mwambula ekyambalo kye ne nkyenaanika, kale nga ne baba baagala nnyo kizibu okuntegeera nti saali omu ku bo. Ebyo we nabimalira, nejje okuva mu nsi y'ebuwanga eryali likulembeddwa Kiyindiru lyali limaze okutuuka ku lusozi we lyali liteeseteese okusinziira okukola obulumbaganyi ku lubiri lwa Ntwatwa, mpozi nga tebamanyi nti beekuulidde akabazze ku kugulu. Nze olw'okuba nali mmaze okwambala yunifoomu y'amagye ga Ntwatwa, nali sikyalina nnyo kye ntya, era nga nninze budde butuufu kwesasuza buli eyankola obubi. Wabula mba nkyalimu olwo, nagenda okuwulira nga waliwo ajja apapiriza. Kyannyamba ne muwulira nga ye tannaba kumpulira, kuba singa ye yasooka oba oli awo olugendo lwange we lwali lukoma, anti ye olwali okuteebereza nti kirabika bwe nnali waliwo omuntu, nampeereza akasaale akaabulako akatono okuntunga mu mbiriizi. Naye bwe nakeewoma sazzaayo kange, era nagwa bugwi wansi mulowoozese nti nfudde. Wabula bwe yali ampitako, nagenda okuwulira ng'agamba gwe yali naye Mukaama nti, "Gwe totya, jangu tugende." Eddoboozi lye ekituufu nali ndimanyi bulungi, wadde yali ayogedde Mukaama, era bwe naliwulira nange kwe kwogera Mukaama nga nsinziira we nali ngudde nti, "Linki." Ko ye nti, "Kenki." Nava we nali neefiisirizza ne nnyimuka, kuba nali mmaze okukakasa nti ye Linda yennyini, anti twali twasazeewo amannya gaffe tugabuzeebuze, nga ne bwe wabaawo awulira tasobola kututeebereza. Kyova olaba nti mu kifo kya Linda namuyita Linki, ate ye mu kifo kya ye nampita Kenki mu kifo kya Keweerimidde. Omuntu gwe yali naye teyali mulala okuggyako
mwannyina nze yennyini. Amazima neewuunya nnyo obwangu bwe yali akozesezza okumuzuula, wabula mba nkyamubuuza, twagenda okuwulira nga Kiyindirwa alagira eggye lye lirumbe. Era awo emboozi tetwagyongerako kigambo. Linda ne mmusaba asooka atwale mwannyinaze mu kifo ekitebenkevu, nange male okuggusa omulimo gwange. Ampuliriza, nsaba onzikirize ekitundu kya leero. Mu ssuula eno balabe bange mbattira ku ngalo ng'enkukunyi. Nsooke era nkifundikirire wano. Essuula mpanvu ddala, tukyagenda nayo mu maaso okutuuka omulundi omulala lwe najja n'ekitundu ekirala mu ssuula eno yennyini Katonda ng'akkiriza. Mubeere bulungi, mweraba.